njagala kulabula abali wano lwaleero nga n'abagenyi mwe bali bekkakutanda n'oba ng'oyagala okugenda mu ggulu tobiteekamu your ideology. Never. Yesu kyakugamba kyo kyoba ekireese obuzibu ye Yesu okwogera n'abantu ne bayiiya kati Yesu yabagamba ekintu kyangu nnyo mugende mujjuze amazzi mu nsuwa ezo mu common sense bano ne bamanya nti kino kiganye kino kigize kiganye kubanga amazzi gabaddewo ddeera yagasanzewo singa gakola singa twagakozeseza dde naye olw'okubanga aduumidde kamanda w'abakamanda njagala obategeeza mwenna omuduumizi w'ekkanisa yonna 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 ey'obukulisitaayo ateekwa kuba Yesu Kristo. First ye yabeera mu ggulu, second ye Katonda yennyini eyayambala omubiri amanyi Katonda by'ayagala ye yajja ku nsi kuno with all the powers. Oyo akutwala mu ggulu kyakugamba kyo kyokola. Nze Kubo namazima n'obulamu. Na buli omuntu omu ng'ayogera ebyokusagasaga abantu ambaddira ebintu ebyokunyumya n'abyogera nga ta abuulira njiri yagenda n'agamba bino ebyokugenda mu ggulu gano makubo oyita eno n'ogenda e Kampala oyita eno n'ogenda e Kampala oyita masini n'ogenda e Kampala oyita olwa n'agenda Kampala amandaazi togaleetanga ku mmere. Ogenda mu ggulu si makubo. Ekubo liri litya? Nze Kubo n'amazima n'obuki? Tewali ajja eri kitange ujja ng'ayise mwani kati amakubo amalala goyogerako galiruda. Not even an angel can help you to go to heaven. Not even a saint. Ebyeggulu eyabisigalamu ali atya? Kubanga ye yekka omutukuvu eyamatiza amateeka n'abeera mu nsi emyaka 33 n'ekitundu n'atakola kibi n'eki ye yekka n'abamugale waga ntalina musango ye yekka eyagenda mu ntaana nga talina musango ye yekka eyavaayo. Aleluya. Bembulira omulala eyavaayo nange mumugoberere. Bannabbi bonna abalungi abo bempulira basinza bendaba bakola ki? They are all dead. Bali wano? Bali nze Yesu waffe kubajjayo. Aleluya.